Paku. Ngomugaga owe chizimbe cha Yamaha kupaka studeko echizimbe chinene netuandikira KCCH wandiko nga tujigamba tiechimu kubitundu vya paka chimazo kubivuako omchala chisakaya tuita netumu nyonyola netuandikira president ebaruwa netu isanyu senyo kubanti president Museveni akole mirimu n'abantu kutaka kino chitu wade chokuiga chinene eri abantu abagagga nti mubeera batono nnyo olw'okunyigiriza abantu abangi tubadde tusula bweru naye kati tuli basanyufu kino tekitutiisa olw'ensonga street eri tight kweno park naffe bennyini wetuli okulwanirira omulimu gwaffe ngaffe abaki aba taxi tetujaganya bannakigwanyizi ngaffe kubaffe tukaddiidde wano nzinajja omu paaka muno 81 okutuusa ssaawa ya leero okyali mu paaka kati olowooza gwotyonzi gye wonzi endagewa twebaza kyonna ekikoleddwa era kati ngaffe baddereeva omutima gutuli wamu kusinziira kutulabyeko olwaleero